Emi Colony Mbaga, Kopeke TV 1. Akadde mulindwa, ngamba akadde buli omu kalindiridde oba amaaso agatadde ku kimyula. Brenda yavaayo mu ssanyu eringi. Banango mwana yali anyumye. Komesi ye yali mu kala ya white. Sako ne belt ya gold. Banange nga kinyumye. Bali omustyling za kaviri ako kenyini akalagira. Banyina balungi about stealth bavayo okusobola okulaba nga bakwanga Brenda the beautiful princess wawe Steve gwe yabaleetedde ekimuli era nga baleeta trolley flower ennaku zino ekutte akati ensangi zino. Brenda, kati nkoleshedde ekirawo kino okubewa mwanginaze Steven Lwama angambye akwagala nnyo era akulonzeeyo mu bangi talabangako muwalanirira ngakwe nendako kato Brenda simba olukono ku Steve nga conductor sabo balance genda maaso era muyina ebirawo byenkuleeteddemu mulimu apo agambye nti ejja kukuuma olusolo nga lunyirira oredi onyirira naye apo ejja kukuuma paka wemuli kadi wa mwena mwanyinaza sala kabenga bewajukiza omukolo gwa kusanyuka yes. Kiwacho n'obunene bw'okulumisibwako nti oli Katonda mukulu era oli w'amaanyi oli wa buyinza
okole nteka teka yomu biro ino bie biro walilo wa teka teka tiplena elomne Steve bali wera mfochino tuwa zove teka teka yomila wabienka nitewa nublu njino msito yoba wate mikono jawe okuitu samu feba kadeba awe nisawa kwa katonda inza vyona ngabize mgujaruno obitukuzo biwomukisa era na bagendo bikozesa tufuneyo omukisa ati n'abaana bano babere mukisa era ati bakole nnyo n'okusingawo nga badde bakola kubanga omukisa guva mu bazadde ne gubuna wonna tubisabidde mu nyeri ya kitaffe n'omwana era n'omwoyo omutukuvu. Brenda ngalabikako omulundi ogwokubiri mu kidaala yali akomyo munnange kwebaza ebirabo ebingi nnyo ebyali bireteddwa Steve omwagarawe. Yayambala kala eya bread maroon wabulanga mwalimu Boston's obwa gold. Awono nga n'ekitambala kye yateekako kyali kya gold. Omanyi baby love wetula ekira kama senda kusuka. Kama yebazibwe okusobozesa okubeera okulunaku luno ku mukolo guno si kyangu nnyo ennaku zino abantu ababiri okusalawo ne bakola kino ekikoleddwa olwaleero ne bagamba nti ekkula lye baluubirira ery'okufuuka omukyala n'omwami balireete balyanjule mu bakadde batambule nga ate balambikidde okutambula kwabwe omusingi ogwa Katonda. Ekyo tukyalabye kubanga ebitambo byatandikidde byatandise n'okusaba ate buli ekibadde kibeerawo ngate nkubeerera bulungi nnyo egenda mu maaso byonna nga byesigamye ku Mukama Katonda. Nze njagala kubakubiriza baleme kuva ku mulamu ogwo ekiseera kye bagenda okutandika kaakati okutambula nga bamaze okwanjula ekigambo kino ekyamakuba ekirungi balambikire ku musingi ogwo okutya Katonda n'ebirala byonna ebinaddirira bamusabe yabaabeera wakati mu byo batutegeezeza n'ennaku z'omwezi zebaagala embaga ebeerewo. Nze njagala kubasaba nga Katonda bwe bamutadde mu kintu okuva ku butandikwa ne mu maka agayingiremu yeeka owookusatu bwe babasaana okukkiriza okubeera wakati mu bo alyoka aganyweze gatambule bulungi. Malako akuuma butiribiri kye mwalaga n'asatu mme y'embaga ejja kubaawo. Lwaki? Agambye nti alowoozezza ku bantu ebintu abakyala basinga okwagala nga kyenkana buli kintu okiyina. Nagamba kaleeteene emmotoka era tasabira pamiti ovugira mu kisenge teba ba trafiki ne gw'otomera otomera bidomola. Nagamba bw'onookakata ombadiye kulindiridde ataddemu buli kintu kyakawoowo olaba yagenze ne mu wino n'aleeta akazigo kisenga kasinga okwagala bodoloono ennaku zino bakakyusa erinnya bakayita nice and lovely. Nagamba nti akwagala nnyo muweereze high five kino nkikoze nkijja ku ntobo y'omutima gwange. Bambi bani mepchoni haba singo mungi bafira mwao na hii nkwe gaidi denobu mbe kwa ujuze nyanja untusi za karabu kande wa mama kumu gami ntutumu agala nyo mbe tutumiru isu kama akuwashi umu lecho nile mbati mkwa teko mungalo mkono tusonyi watule sezi tari mbunji sedelo weekendi kore kisipiro ziba denzi gure teka mkoti mwana wangetolua ufuka bae mkono minoze kami mwana naibia yogerele imaga ya kubawo di Gasadume mwaka guno muko tojira nga mweze ngoye jira muzino mwana wagagudde mu bintu banakawere gye bagwira mu sepichi za vuji modu sebo muko kwa senko kenda mpe mwanya ko akukulika mchala wange muko Steve bambi wewe bale kujja sana kitu ne yanzanya ikoko yange ni mpadde era kukwasa mwanyina ze kukwasa mwanyina nze omulungi omugalagavu
akufumbirwe. Right. Era nsaba omwagale. Certificates. N'abali ebiwaise nabo bwe baya kyetaaga naye nja kumuwa. Kasita mubeere yange. Awo. Kati muko ky'oba okola manyi gw'oli bulungiko. Oli waddemu okugenda ewa Kiso ew'omulangira senta mu bonna naye ensawo eyo mwe zijjidde togisuula owulira muko bw'ogimaliriza abaana banneiba batwaliremu ebitabo ku ssomero. Kata tukimanyi nti waliwo bataata abalala naye ate mu Buganda ate baayo taata muto tebaayo taata ani bonna baba bataata akati taata era ye taata kale musembere. Bakuwe ekirabo ekyokusiima wataata ekirabo ekyokumusembera.